kuba mu kisiriko sisasula ndi mwangu nyate ndi muzivu nyo wenyewe Sauli yanga mami akugana ya kudamo kubera ne byansi bakugana do kubera nange toyogera kacho yani aha bakubuza nzani ngamba tama ntingo mumanyi kambalike mwesotinge ye ekikone kigenda kunyuka Joani bwotogwa mbusimanyi mpala palanya basibu okimanyi tumanyiddwa but byanso kuva ye bave Kampala ne bajja kuno batuyita basiru omanyi kyensanze kisanze byansi ne Joani atenga Joani akimanyi bulungi mami yamugana ku byansi naye banvumye ne bampita akaana akatone batambula ne banviira bakuvumye yeah ndoli mwana mto tebakuvumye bakuyambi na buyambi kujukiza oli muto tokimanyi nawe kizemu yes oli muto yo young nze mukulu nze njagala byansi aye ya chida mpulire kuvadda ngatuyagalana echi Rose okimanyi kyonkutteko nkukutte nkukubira bwenzi kwagala basajja babanna Rose oyagala byansi Rose kuvadi Rose inta sija Rose imbala satu sija Rose okimanyi ndi mugana mukulu imbala satu emu otunudde n'eri kali bili Rose inta ne mbale njibuhereze Ndi nempale njikuwe. Nso ntadde ko binjo already. Nende ntisibise gwe at all. Nembise mwana ugami ntulire empewo. Kana manya ndi gwe mukuru wa ulire empewo. Yo mwana kiri bi kugoro ya mtu. Nembise mwana ali bulu mtu. Naba jo tadde basket ye yambude. Yambale bulungi osibe na mapesa. Ne tayo jitereze. Kati tayo yamba. Atenzi ndi gwe osibe tayi. Kalenzi. Karikasi bine tayi. Ya kabula ntikasi betayi ngatikana pamulo. Badino munange tufunye obuzibu. Na ebyo kugamba ndi kwerekero gena mu dwaliro. Atuza bichabadde yo. Mbadde mfumbi omutwe sadida. Mutwe gwanje. Nga mugami ngera kutaininga diru na mikwano janga ba moviti abebizigo. Tutegera kandi mitwala South African Republic nga kiriza bulungi nnyo. Neba cheche muwagudde. Wanzo kugamba kale ugenda nkosa bila tutambule bulungi. Nagamba neno nange nalose nga fatumo lubuto lutuse. Mbunga mpangirira mufumba bibuwa bistole nsolo genda. Bana, oba Joani musawu muganda. Hanjo kubanga Joani bulijonga atiwa mabu umetikiza alinga yeye. Hanjo wanyi mama fini na ebulenga. Nide nide bikojira ba hanjo kubanga yeye. Nge misana abira mama fini ebulenga. Ekiro nabira mu. Alabo kuvairinga tusoma wozachi tina mama fina. Rosita, tishina ye. Mwe. Mujo jolikana biki? Ani abagamba? Mujo jolikana. Munja gazachi. Eh? Daddy Rose. Sigwa bire. Tana. Busiru utumbavu wa chikachi. Wacho da kumwana no turugunya. Daddy ani mwana? Tulu ameka wani. Yeze mwana, na waitwa mwana. Jiba nangi, nga tuwa jirwa. Gwe, nzo mani? Gwe dadi. Dadiri za muli. Nze siku zaranga. Nange siku wae guya, nwa nida vyansi, siku kaya nida vyansi. Ukabiti Rozi? Unu mwana tuso kuma nila lwa vyansi. Oh. Eh? Rozi ye kazi. Kakati nino chitegero kufano waliru. Nja kukadi wanku zizo kwa gala vyansi. Toja kumwagala. Ate nkutuma genda ogambe mama wo tinaifu kya mweta agira ko tetu kya beta agambe gwe nnyoko wapu kadali dibo be balogo bibuli chimu bakandi abasajja batali babwe wamangola mmanda dio ale kwela kusaidia gwe mvira twaulira haji buchanga bajena sikulabanga sikulabanga kera mbade sikusubira Banange haji nga sanso kula va. Banange haji oliotia. Okimanyi ntino. Bumali yali ntana nsono. Bumali? Neku sese yali nako omukazi. Ah, haza mulwali. Oliotia haji.
Kampala aliatia. Umanini natio kujio bala ba mwena. Hey, mna. Nga vyansiku wali. Kangamba nantu nulaka atia. Na anagamba atia. Tojukila yivyo kutuwa lanti yebintu. Yivyo kubi yebintu. Kandela likidida. Nengamba kangelenga. Ndiya kujia ndabu omu kuomu. Nenye sanyo sokula ba. Yali na munu umuduga. Sima ondabi ye. Hey, kati nyumiza. Muli mutane muka kujia. Wanji. Mama situla wa mchia ila dala ye. Waliyo sana mchia wa mkazo ya ichi obunene. Nofuna ye muka kujia wa namuleka na ulubuto ya zala. Oh. Ya zala? Akana kate kubaka kuze. Wabula haji. Eroche akume vyama. Tuwabima nyavyo na. Toba kuche ogira. Ah! Oliotia. Bali batia bona. Ye. Yeah. Hmm? Ayono kama kubuli la masi. Chichi haji. Sinze bomari. Nakolo aliro mani haji. Narukawa. Mane netrike sengi. Ni maso nga nze bomari yori. Hmm. Na yevi buzo yotani so kubuza. Sija kusubula kubita. Uruwachi. Nde sinze bomari. Ah. Ajoro aliro luantama. Bomari ya fa. Ah. Vamo uruwali. Kati njoka na namzimu. Ah. Nze lake dube sempata. Eh. Seru lonji webusi. Ah. Nze ndasikira haji bomari. Alatuale. Haji nkulabie. Okupawe naja kuchibuga nkulaba. Nkumanyi. Ulonji nyo. Nko ibanga liye mbuze emu. Chisinza kuweda bida. Choga nkuweda bida. Baba wachusa amanya. Chiche wakole cha kuchusa amanya. Neda. Ochina. Kwa hitu fana gana nyo. Ngatuwe nza kutuwa ura. Haba natuwa satu. Nze. Tata. Bumari. Ngane mama tatuwa ura. Ngabwa hita dube na hata hitaba. Ngamanyantoyo bumari. Ya, ondiko nimba. Nako wanonze vyo kunimba kuno kusese. Animba nkuba mkube. Ila natiro kukuba haji. Ba! Ba! Chimchaga denyo chiyo. Ma! Ba! Nakuba! Ba! Mkube! Ina? Ba haji kwe. Namula kipachino. Hei! Hei, konda nse. Yume. Una ye haji. Chusatago. Uja uwe nkwa gali ya chenwa nkwa gala. Kati gola wa doli tachavuli mba katuna na chumulaga. Kule na kugamba timuvule chitufu. Nize chote chinti siza. Echaji. Echo kumantino ya lozi. Kachiba chitegeza mvuli da amazima. Agachi. Kuma kumwana uwa mwivyansi katinze nabira nani mduwa lido. Mduwa lido wa nasi, chiriba nasi. Baga mbo gende eno umami wo. Ate, usanga chiriba yandikiza, chiriba taliyo. Haa, yosebili yo. Kakati mienda kulani. Zente kugenda no mtu. Tamanyi ntino ndiruvu. Haa, chimanyi. Tamanyi ntino mwana uwa mwivyansi. Ntisaku uvira, tampu uvira. Katinze njamu gama tukende. Ukiona mwiki. Okulachi. Okugena. Ulimularu. Katikala pika na yeji wajwane vimugambi. Iyo no mutandikira wane wese kugana. Tugenda fiyo. Ndeseba mkuba. Ali maziga akaba. Ania mkuba. Mgumono mwala wa luta maguzi. Mchala abianzi. Kamu gole. Gole. Nawe no umuleka yunga anga. Ayaya kamu wami zivu. He no umuleka. Kamu wemi gere jagolula. Bianzi. He agwe mwaka janjambu mpangiri ya pangiri. Bianzi chokate tu sanga. Nange si sanga sigena kubayi. Nesura kujayu. Njakutumila mkwanu wangu. Chibude Wilson. Ajeyo. Ejewa. Mudwaliyo. Nyanze saka la wakazi mtu wakula bako. Eh. Aha, it's your responsibility. Ndolo mutoro. Katino ye Joani aje. Ndaba na ya gambali mutoro. Nde mubinzi je mwewe sija kaya na birala. Ya, si. Osaga na birala. Ondaba anobulijo wenzi kiza vyo yogera. Kakati omanyi. Tugenda genda lwa mpaka. Tumugambe ero gende. Kati nti onsirikide. Byansi sibyagala ebyo ebyokusirika. Byansi kati nange kansirika. Byansi kyokka sirina maanyi. Nyebiseera bituuse. Kyo ky'obadde bannange tukole tutya? Kati ono nambuza sese. Mbulize! Bufochi obu sanyukiruwa mkuno. Ah. Eh? Nae haji. Kale ngeenda kula mbuza vyo na. Kati mbulira. Bali batia. Baluwa. Bano be mwajia na bobi ya. Si ani ani vyo nabu na. Tuwala tugende. Enziki ze kute. Choka mama. Wetula avira kutsesi. Ngache we kose. Mati intia. Mbu haji ankwana. Mbada nti mbuzono haji. Muli mutia. Muli mutia. Haji. Hey. Haji ya wada nyumiza. Nga nyumiza vye Kampala. Nga njagala nyumiza ulichimu. Nga unangamba nti mwajia mwena mwena. Uliote ya mama mastula. Mani haji katimu vude kari imba. Mbu choka na ito kutu ya nga njagala na kutula wana. Katichi. Haji mwachia wagana.
Aluwa haji. Haji. Hey. Mama nyumiza nyumiza gu. Haji wange ya fedda. Ani yafa? Haji Bumali. Haji Bumali yafa. Haji wa mutamuzi te singa yobu kambwe. Te yafalu umberwe. Bamu tabusi. Oyo mganda we ya msikira. Hmm? Haji ati. Hmm? Ani ya sikira ani. Oyo. Tumayidu. Ono si haji. Mbela wo enaku nenuma. Nenjuri lila haji. Kwa haji. Te anda vya naku. Haji. Nga tapisa amu maso. Nga mpechi tibwa. Hmm? Na yono. Encha kugatikako. Norwe guru. Yada katichimucho kachoka chabu zayo. Katetuna vakusese. Chichi. Kukwana nchima zaku no. Ubanji kwana nengi kwana. Mbadenti abantu zari nchima. Mwanji sevo. Owuli de. Yero kambie kwa atile mwai. Mkoyo kubie mfungi de. Hey, you're not fun. But I'm just busy, bonna. But I'm going to buy nyanya. Don't do cry. But now, I'm too hungry to make a noise. My young sister Margaret is dead. I'm too mad to be in so cold to make a saga for a hundred. Why? Mane anti ndavye bubi. Isokula. Wow. Nze sinzo kutanya kokusanga. Oli mirimu okwaza. Ngero ngambi kambi kwatire. Kusala katungu ngoka sazileti. Isawa yo nawo kolwe chintu. Mhm. Sese mulavo otia. Sisi. Sisi wajitiri. Hino wasufu ila nangi nakula anti anti ato nolika uti uu nandipa desi ndayo udayo di kuchivuga kudayo kuchivuzo kuchivuzi za uvi buza anti tundayo di hati gwe nani nawe hati zingazira yu nawe musaki tundayika kuwaja kule mele eno kufile eno Gwetu wana bwetu. Yogele visoko fenta soko vile. Haa. Zine ngoye niti na jana zo. Hei. Natumi antumi. Bazili itajo. Ngazaji. Ikubango kusoko kujeno. Na ningi nda kumali nda kubiri. Hebo nda kusisi inkana. Konzenti haa. Katonda kujiri lechi nfe chila lase na kuwela momu kisomu. Lale na gugu tuwala. Ninda kuanjula. Kunyanjula? Hii. Oh, jebale. Kale nae jebale. Katunda ya bawa. Hey. Gwende manyoko mwafana kana kumpi mwyo na. Atewe chituka mumpandi. Kubanga manyoko wawandika nawe. Enyokla nezesima. Mufana ganyi mikono kani. Luta. Hmm? Kompyuta mwewe wawandika. Teri ikonjo mtu wafana ganyi zeo mkono. Hmm? Mburi mtu ya naka soda kompyuta na onyiga. Elazi ina kufana wezi. Newewe lagu. Sikulimba. Nzengeza angezee unzi kia. Sikula ganga kunda gane zekoli. Andi video wa wandisi za mkono vote. Hey. Kati wanawate kati wino kompyuta yewe wandisi. Wanyo nzogeza hako. Hmm? Wali akado kuiga. Njikoli. Kale katija sembe. Madente kikakaguli ya mwala wa ngezembe. Hey. Nye mwala wa akamanyi. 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 Hey. Kati mbunita andika. Njagala zine ngaloze nya. Zino. Mm-hmm. Njagala kuzino. Okutandika ku A. Eno sa, da, nifa. Guno. Zigende kwezo. Guno mnafuna funa ye. Hmm. Aha. Negu kaluba guno. Hehehe. Gujia kuhiga mpala. Hey. Koguma njida kutaniko kolo vlungu. Hey. Katidina nezine nyezo mkono guno. Hmm. Nazo zije. Kula, ka, ja, ne, ha. Hmm. Hey. Guno zivele wanezi. Hmm. Hey, Ruta. Hmm. Guise wano. Hmm. Chidawe, olaba enyo kutazo na ziri kuno. Obongo mbaba zimanyi weziri, before weziri. Yeah. Nengalo zino ziba zichimanyi. Mm. Tota wana kuno.
kati kanzije okeri yange go wandike munawe mpandike e wandika mu uja kuwandi uja bida sandi oyagala kuwandika chi soko malo kumanya cho wandika ngabo wali kutepeni no gamba kantandiko kuwandika njagala kuwandika la era kuwanononya la jo wandika onyiga yo nyige no teka kukubwoti jo yagala kuwandika jo nyiga wano Atino kati njagala okuwandika ati kina ndi agadde okugamba akati ekyo kireke owandika buwandisi kubanga njagala oyiga okuwandika njagala oyiga okuwandika ku kompyuta naye naye ki engeri gy'obuyiga ne bijja guno munafunafu bakuba munafunafu kale kozesa guno kankozesa embenga enkoko Ebojja. Iye byo kubojja ebyo ono maladi. Kakati kyoyagala okugamba. Ne Museveni awandiika kano. Era n'awandiika naye nga akawandisiza awandiika bwati. Nvinu nti nvenu nga tusanjudde. Tuvenu nga okwanjula kuwedde. Kunyanjula? Ii kuwasa. Ewaani. Inu iwomu. Banzala eno. Kugamba nze ndi awo kitengejja ku mazzi. Bwenti. Mpewo jesanga jetwala. Nyanja olonda bulonzi. Birabwa ekyo sikyogedde. Gwe gumu oyinza okutengejja gwe. Tuyinza kutengejja gwe. Naye kinaaba kibyera okuva ku sisi. Ng'abantu babadde nabo ebbanga eryo abakumi ebbanga eryo nga tebategedde ki kyogenzeko. Waakiri tukolayo ka after party. After party eti. Nitukakula wano nabo ne bavaayo nga bategedde tugenda kwanjulira eri. Ono nsonyiwa okujjanga engalo nkalu. Kuno wamwe tekuliko ogulawo yadde akatunda nayagadde okugulirayo akaseera. Kuba mmanyiko oludde okunywa. Nenoonya ne munywa akananansi nga tewali. Hajjati. Naliyo. Mu kuziika bumaali. Ate ebyo nzijukiza bijjukize. Naye nkuna kuwalirako nnyo. Naye onoomala mu bwannamwandu onoobubeera mu pakadi. Hajjati. Panamandu abamu babufiira namu. Abantu sigwe leka gwe kuba kisirani. Hajje ti ukyali birabu ukyali muto nnyo. Emyaka gyo mito nnyo. Birabu nga bwe kuba kisirani kyo bwannamwandu mu kiseera kino. Atubanze nkitegeera lwe tuziika bumaali. Nti bumaali yali mukadde nnyo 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 ku gwe. Era esenga yakuwasiza mu biseera bye basibiramu abawasa abaana abato yali musibe. Kati chansi yino ewangu manyiyo hajati itaka nina guaguga ndirimu bwongo abana bange bonna basoma buli omu ayina ewuwe ndi kiti wetwalira mu kisa ogwo njagala kuwasa nkutwale ndaba oti babirabwa Kazi chini ni lashima. Kano keka ula. Ekigambo bwe biba nga tebobo gamba nti omwami oyo omwami yagenda tebiyinza kubeera bibiri wamu bwe biti omwami kiba kigambo kyo gundi yokka ate awo n'olekawo akabanga n'ogamba yagenda Waba osiriikiridde okayize olaba osiriikiridde okayize nga toyogera naye nno gwonna guli ku gundi emu gutambulidde wamu lwakuba nti kano kabuuseeyo waggulu ate ne kadda wano mwana muwala Regina wanzitadda mukwano nkwagala ani awandiise ekigambo ekyo ng'omwagala okuva ddi omwagala okuva ddi mbuuza bwenyavu gwe kiba ku mwana w'abandi gwe ani gomanyi ng'otandika otya okunkwata mutwe nga lwaki zikwata otandika ddi okwagala bba wange ani igwe bwenyini mbunze njagala bbawo nga lwaki ne mwagala yiza n'okutawa n'okudda gy'oli gwe nga bw'ofaanana bw'otyo ndaba bw'otunula
Otunyo otyo otyo olinga miala jenna chivubu. Gwazimba katanya boti olinga libaga lile myo kulia. Ani kwa manyira. Chota chilinga chika zikalori ze gaba. Ani kwa sibali dako. Wewe na tuna kusukubidu ngazi chigoma cho mudiro. Ani kwa manyira. Erikalo byo kwasa kona nabilinga yali embata zineza sorati ezitaya ula. Ani kwa manyira katasita kongenda kuku. Nkula ila ngenda kuku ngenda kuba kuba kuba. Nyawo takunda mukadali dali. Otakunda mukadali dali. Tosiwo balagala. Obalagala ngali kwa tofu. Ikwe onji akamula limusalika nenda kula kantu simanyirwa abuma bichi ikwe mwenyini kugwe mvuma mno akumabya tetuleke tuleke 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 kutaba kuzowaleleza mwalo leka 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 kwe nakutumira no mbaka mlamba mwalawo ndisija kwetaga aa mweke katikogeze no manyira ota onsinyi zako kati olunsunye wazibu ongame timwagala katika mukwagalire nawo otie wanjinya mama nzanze ne yanze ke mkwano nze sirina abanja sirina abanja sirina